kamenye bazibwe ezokubanga nzira mu biroto ematadde mu komenti amanye ndoboozi za Brother Steven nebagiyita Chosen Generation. Katusabe ntandikire okuvunula ebiroto byammwe. Mukama Katonda Gunesi, Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, omwoyo omutukuvu, omwoyo w'amagezi, omwoyo w'okumanya, omwoyo w'okutegeera, omwoyo w'okubikolera tukukoola, jangu gwe abatukulembera, ngenda okuba nga nzivunula ebirooto bino mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Tandise naani ono, tekuli linnya gamba Praise God, Brother Steven. Naloose, naloota nga nguye ni kitegeeza ki? Kategeeze kasubira okugamba nti nga nguze ebikajjo bibiri n'embiwa muwala wange, nze ne nsigala nga ndi mu kugula ebinyoobwa n'omukyalo omulala. Mukama waffe mulijje bazibe eba ne bw'oba okoze ensobi mu typingi bw'owandiika osooka n'osoba mubyowandiise. Waliwo ka option k'okueditinga bwo obudooti obusatu bw'olaba ku message yo gy'osindise. Selecting editing n'otereeza message yo. Naawe okulota nga onguze ebikajjo nebikwasa muwalawo, ebikajjo bibiri mukwano gwe kuba kusiibira muwalawo. Nabagamba ebikajjo bino bitegeeza kola ki? Kusiiba ebiseera ebisinga. Nembagamba niwe obanga oli musana kusiiba n'oota ebikajjo zibeera instruction mukama zaali mu kuwa, oluusi nga kuwa direction ku ngeri gy'oba olina okusabamu. Mukama waffe mulungi bazibe, oluusi ng'ali mu kutemeratemera mu nnaku ezo z'olimu ez'okusaba n'okusiiba. Yesu mulungi bazibe nnyo nga zikudividingiramu nga bw'olina ozisiiba. Naw ekyoto kineeno Mukama Katonda agala oyingire mu kusaba n'okusiiba, biba bikajjo nga byabadde bikajjo biwanvu bibiri, kuba nga kisibo kiwanvu mu mukwano gwange, osiibire muwalawo. Mukama waffe mulungi bazibe, musiibire muteeke maaso ga Katonda omusabire. Kale kama kuomukisa ebinyoobwa bikiikirira mukisa, ate okugula most of the times the sacrificing. Nga oba ng'ogula ekintu owaayo ssente ezo ebeera saddaaka gy'oba waddeyo okuba ng'ofuna ky'olina okufuna. Okay? Nabagamba mu nsi ey'omwoyo tetukozesa ssente as a medium of exchange. Mu nsi ey'omwoyo ebigule ebintu bagiyita sacrifice. Ne bweba ssente ng'egenze mu nsi ey'omwoyo okuwulira ekintu kyonna erina kutandika into sacrifice saddaaka. Bwe kityo bwe kiba maaso ga Katonda ne mubasamize. Ekigula ebintu mu nsi ey'omwoyo tebyerabira saddaaka. So, ekyo mukwano gwange. Sabira muwalawo. Najwa eni agama Praise God, Brother Steven. Agama Praise God, Chosen Generation. Badini etaddewo. Brother Steven, I really appreciate the good work you're doing in me. Webali kusima. Few days back, I was fasting and praying for my father's house, and I got a dream when me and my siblings were in the garden. After digging, I told my siblings to go back with the water. But they told me that nga urugendo luwanvu. But I insisted because I am the firstborn, so they have to listen to me. But from nowhere, I saw the bicycle. So we our jerrycans of water on the bicycle, and we take it home. But my siblings aren't born again. What does it mean? Thank you. Okay, ndoza niba take video mula kachi kagari baganda basi balokole. Okay, wadosa bila nyumba hiyo wa mwendo za balokoke. Kama Katonda bakole bulungi, kama Katonda babia uli salazo. Achoto chino chitegeza, chendo zi choto chino chitegeza. Kaya mwabade mkulima gena kude waka nubagamba antipoliji. Let's go back with water. Today we can amaze olokuba gwe mukulu wa instructions nga tebaagala. Tugenda oluwanvu. They insisted engage oli first boy n'olimirako. From nowhere kagali kaze musaka ebidomola nimweyongerayo. Mukama waffe mulungi bazibe. Kyendowooza nti ekyoto kino mukwano gwange kikulaga nti you have to contend. Nga walabye ng'obalimirako, you have to contend. Olina okwongera okuba ng'olisolinga mu ssaala, okuba ng'obasabira okusobola okubaako ebikyuka. Tebigenda kubeera byangu. Waliwo amaanyi agawakana, waliwo okuwakanyizibwa kw'amaanyi nnyo. Waliwo emirimu mingi egiwakana. Mukama waffe mulungi bazibe, naye obuyambi bujja as you insist along the way.
Bisa bisinga okuluta akagaali nga bwe zijemba gamba wano nti okuluta akagaali kutambulira ku miyo gya slow progress gya kutawaana mu magenda gonna akagaali bisera bisinga kakikirira ku ku mitawaana ku magenda kubanga tegateredde bulungi kubonaabona olaba akagaali ku maanyi ga kifuba okaba yebazibe nnyo oyinza okugamba nze ndoota kyenja byebimu ate akagaali k'omukyoto banaye kanyuma mwe temukamanyi bannaye kanyuma olusi oyinza n'okutanga okavugira ku mupiira gumu eggaali nga bwegivuga mu kyoto tosobola nagivuga mu buliwo engeri gy'obavuga mu kirooto oba onyumirwa naye muganda wange so mukwano gwange mu instansi fanana bwetukana akagaali kayinza okukiikirira obuyambi obugenda okuba nga bujja along the way mukama famu mulungi ebazibe so insist demerako yongera okuba nga obasabira yongera obateeka maaso ga katonda tebigenda kubeera byangu tebigenda kubeera byangu mukama akulaba tebigenda kubeera byangu just keep on contending finally ojja kumala owangule obuyambi bujja Judith tukwikirize okay agamba atya praise God the chosen generation dreaming while eating greens but was uncomfortable there was this old friend of mine thanks okay sister of Judith yalo senga aliyo greens nenga mutofu tezigenda si yenna kati oli gwemwagali nnyo wadde ali greens za muddo kama ibazibe greens nenga tezigenda bulungi nawo so singa okuluta greens kuba kusaba na kusiiba kuba kusaba na kusiiba so mukwano gwange kusaba na kusiiba mukwano guno ekirooto kyabadde nga uncomfortable mukwano guno simanyi maybe instruction ziri ku mukwano guno gwetaa okuba ng'osiibira newoba ng'obadde olina kyobadde osabira katonda obadde kyolina obadde osaba manya mukwano kiyinza oba nga kikyetaaga okuba ng'oyongerako okusiiba babuli nga bwekamba nti ekyengeri tekisobola kuvaawo kwijjako ngongenze mu kusaba n'okusiiba Matayo 17:21 mukama ffe yibazibe nnyo singira mukusana okusiiba mukama ajja kwongera okuba nga akukwakirira direction agaba masi Brother Steven, praise God, naluse omwana omuwala naye nga ku face alabikanga omukadde omwana omuwala alabikanga omukadde mutyo nga ngoberera buli gyendaga nga ni sometimes kankuba as in slapping me kati omulundi ogwasembyeyo neŋŋamba nkooye I saw her coming and I was going to open for my bosses nenkakwata returning immediately nentandika okukasamba ntandika okukakuba nenkasamba emigere nenkakasuka wabweru nenzu okukakitegeeza ki brother okay kitegeeza wakasambye n'okakasuka wabweru kaba bafeebazi benyu webali kukasamba n'okakasuka wabweru webali kukoowa naw akaakaana kewalabye akakugoberera akeefuula nga akaana manya mukwano gwange ogwo muzimu gwennyini wekalondoozi okujja nga kukulondoola buli wamu and the fact that wabadde mubabuusi bumanya kukulondoola lwa mirimu gyo mukama ffe mulungi ebazibe akosekaana ogwo muzimu gwennyini nnyini era nomukyoto wakakubiddwa nokakubanda okasamba ebigere era buddamu okukalota bikirooto kabikkulibwa okakubira eddala ku luno okatte n'okukatta ogwo muzimu gwennyini era sumulirya ddala fire tolinda kokyera eddala kifuulanga akaana akato naye nga face kakadde obukadde kadde obumulota mu birooto egibeera mizimu gyennyini mukama ffe mulungi ebazibe kakubira eddala okagobe kajja kuba nga kwetera obuzibu ku mulimu ne mu bulamu bwo ne mu magenda go olaba mu magenda buli woogenda wonna akakadde kakugoberera okuva emabega kakugoberera kakulondoola kakujja kukufiiriza buli kintu kyonna kakakadde koolabaako oba okayita kaana kato si kaana kato kaawukadda wakasangawo so kakube okagobe eddala mu bulamu bwo mukwano gwange mbabazi Christine mukama ibazi bwenyu okulootanga musumba asabira passport yo ate nga toli mugwanga lyo
nga wagenda kitegeezaki n'ekirala n'omubuuza omutwe gukuluma nnyo n'akugamba bw'oba oyagala okusabibwa kitegeezaki kamafu mulungi ebazibe ekiso kyade kyakusabira paasipooti yo kibadde kya okulota nga musumba asabira paasipooti yo ate nga toli ok paasipooti yo nga musumba ali mugisabira naye nga toli mu Uganda mukwano gwange mukama abakugamba kufokasinga ku bya mirimu kubanga obisabira wabeerawo ataaka awo naddala ogwo omulimu oguli awo mawanga kwoli oba olina oguteeka maaso ga Katonda osabe ebe mukama Katonda akunyweze. Paasipooti tugikozesa kutambula mukwano gwange, paasipooti tugikozesa kumijja emirimu gya wabweru. Sabira amagenda gageeyo gy'oli gasabire wabanga waliwo ekintu ekipya mukama kyagala okukola gwe saba sabira mukwagala kwa Katonda saba kama nyiza omulimu ogwo gw'okolako mukwano gwange wandibanga waliwo ataaka ey'amaanyi. Regarding ku kino ekirala ky'ogambye ekyokuba nga omutwe gukuluma mu buli bwo oyinza okuba nga omutwe era gukuluma nnyo kati nga waluse nga musumba agamba oba weetaaga okuba nga okola ki osabirwa. Now most of the times musumba okugamba nti weetaaga okuba nga osabirwa oba nga osobola okumu approachinga nga kisoboka kuba ngeri gy'oli ku mawanga kiyinza obutasoboka oba osobola omufuna mu ngeri yonna osobola omufuna n'omunyonnyola osobola okuba nga akusabira mukama waffe omulungi ebazibwe naye oba tosobola kumufuna gwe kennyini osobola okuyimira ne weesabira omutwe ogwo n'oguteeka maaso ga Katonda kyandibadde kirungi n'okuwerayo kukone ku nsigo kuwere ku nsigo noga mukama Katonda ku lwa kino naddala ng'ekintu olaba osabye kiganye banengula ekikulemeddeko kiwere ensigo maaso ga Katonda mukama ffe ebazibwe nnyo mukama Katonda ajja kuba nga akitwala mukama ajja kukonya ajja kukonya byonna ebikutawanya mu mutwe n'emirimu gya gya stabilizinga kyona okola olina okukipinga okuba nga omunoonya ng'osaba. Nanozi Margaret, praise God, yesterday I got a dream. I was washing my boss's clothes at my village home, washing and putting on wire. Kitegeezaki kutanguiza engoyi za mukamaawo kuba kwegayirira Katonda ku lwa mukamaawo ku lwa mirimu gye mukola ne ku lwa mukamaawo azin mukamaawo yennyini kama famulungi ebazibe mu Bible etugamba tetugamba kugamba nti bw'otuka ku mulimu nti tuula obutuuzi olinda omusaala. Bible etugamba tuyingira mu kibuga tukisabira emirembe kubanga ekibuga bwe kinabira n'emirembe naffe tujja kubeera n'emirembe. Ekibuga bwe kibaamu olutalo naffe tetugenda kubeera nakina mirembe dukadduka tulina kyosobola kukolera mu dukadduka. Kati kyeto kino mukwano gwange kyakuba ng'oyimirira osabire mukamaawo obeera w'emirembe ekimala kiba kitambula bulungi naawe ojja kuba n'emirembe. Mukama abeera musanyufu naawe ojja kubeera musanyufu, waba munyiivu naawe ojja kutawaana. Wabatakola sente nawe ojja kutawaana okufuna omusaala. So abalokole bwenawe beeranga ku mulimu gwonna mukama Katonda nga akutaddeko omulimu ogwo ogusabire beeranga ogusabira kubanga obugabirizi bwa mukama butaddeawo for that time abutaddeawo for that time ate fe okulaba nga buli mulimu gwobeerako mukwano gwange ng'omwana wa Katonda nga gulaba omukisa towooza kuwooza guno mulimu si gwange. Yusufu yabeera mu nyumba ya Potifa, nyumba ya Potifa niraba omukisa. Yakobo yalunda embuzi za Labani ku ttale, yasanga Labani mwavu, Labani n'agaggawala nnyo lwakubanga Yakobo yaliwo ng'amukolera. So omu omukisa abeera wa mukisa ng'oli mwana Katonda, ffenna tuli baana Katonda tulina omukisa. Tobeeranga bantu bonna ng'olabye ebikolimo n'owooza bino ebikolimo by'abano, nedda mukwano gwange ng'omukisa bw'oyingira ebikolimo byonna bifulumye. Jacqueline Kanyunyuzi kama ibazibwe sitajeki ni agamba ya praise King Jesus. Brother Stephen, I dreamt about eggs amaji so many times for long time and in different forms. One time it was a garden of Irish. Instead of harvesting Irish, they were eggs. One time they were in a compound many. It's only me who was able to see and get them out. Sometimes I'm eating them boiled or find them in some place that is like a valley. This dream has been so persistent
Other times I'm carrying them in a big basket. May God continue to use you. Thank you. Okay. Asitafu Jacqueline, okulota amagi ebiseera ebisinga kutambulirako okwegendereza. Being more careful. So gambe kirota nnyo, maybe most of the times Mukama Katonda akugamba in all areas okubanga weegendereza. Embala y'okwegendereza mbala ya Bwakatonda. Okirabye? Ogambye nti waliwo waloota ngo mukungula obummonde, kifo ky'obummonde nga gukungula magi. Okabaafa bulungi ebasibe nnyo. Kati ddala ogenda otya bunimiro y'obummonde n'okungulamu amagi. Kakati mukwano gwange obummonde bukiikirira mukisa. Okay? Iwish. Bukiikirira mukisa. Kati ate bw'olaba nga mu kifo ky'obummonde okungulamu magi mukwano gwange Mukama Katonda agamba weegendereze bw'otyo bugenda okulaba ng'omukisa. Oyinza obulibisa onoonya omukisa. Bati ng'olina kwegendereza. Na Mukama Katonda buli wakulemerako n'agamba bali ekibala eky'okwegendereza abaawo ekintu Mukama kyagenda okuleeta, but Mukama Katonda nga tayagala kikuyiteko, kubanga waliwo ebintu ebisobola okutuyitako nga bano ba Katonda olw'obanga ebibala byaffe si birungi. Embala gye tuyita embala nga si nnungi. Mukama yebazibwe. Osobola okulowooza nti mukwano gwange oliko omuzimu gwa rejection naye nga mumwago gwe guleeta rejection. Simanyi muntegeera. Ng'olina omumwa ogumala gayogera ngu Mukama aleese omusajja mu bulamu bwo n'omubuulira buli kimu, sengaawo gwali omulogo ewamwe wali ebitambo ate waliyo n'abasezi baali bali abantu biki byonna nobyogera n'obimalayo. Baana bemuzaala bamikita amannyo. Nagamba wayikansire Mukama layikasi ono gwe yandaga nagabuuza Mukama ne gamuggwa. Mukama yebazibwe. So sigamba sister ffe kwakula gesting this eneringa geno advice. Olina okumanya ddi woyina okwogera, ndi woyina okusirika. Mukama yebazibwe. Tulina okubeera nga tuli beegendereza nnyo ku bigambo byetwogera bulamu bwaffe. Bayibuli egamba nti obulamu litandika egamba okufa n'obulamu biri ku lulimi lwo. Ngero 18 ndowooza 21. Okufa n'obulamu ki ekisooka okufuluma? Most of the time is kufa. Kyangu nnyo okufulumya ekitta okusinga okufulumya ekiwa obulamu. So kati olina okubeera mwegendereza nnyo mu bikolwa byo. Si Mukama kwokka mu bikolwa byonna by'okola, ntambula zo, ndowooza zo, buli kintu kyonna okubeera ng'oli mwegendereza nnyo. Praise God, Brother Steven. And chosen nze ndoota nnyo nga nziruka sipiidi eya waggulu nga ebigere biringa ebitatuuka ku ttaka. Ndowooza ng'ebya Tom and Jerry. Bani bamika bamanyi Tom and Jerry engeri gy'addukamu n'engeri gy'aweetamu ekkoona. Bigere bingi ebitatuuka ku ttaka, olumu nga mpisa n'emmotoka, olumu muganda wange n'ambuuza nti ng'odduka sipiidi nnene, kitegeeza ki? Mukabaafa bulungi ebazibwe. Okulota ng'odduka sipiidi nnene oyisa n'emmotoka mukwano gwange toba wa bulijjo naye nga ekituufu kiri nti ekyo kibeera kisa kya Katonda. Gogabira mafuta ga sipiidi, quickening spirit, omweyayanguyiriza obulamu. Ng'olaba odduka emisinde, Mukama aba ayagala kwanguyaako. Nga bulabu yayanguya Luti ave mu kibuga akizikirize. Mukama asobola okuvuga sipiidi. Nga bwe yavuga sipiidi, Yusufu n'amugya mu kukomera. Tiyamulinzalinza musajja ava atya mu kukomera n'afuga ensi yonna. Addira Kabaka mu bigere. Wandibaddewo prosesi n'asuka n'avaako mu kukomera. N'abeera se ku Itali, n'abeera ki, n'alyoka atuuka ku kifo ekya waggulu. Naye mukwano gwange yava mu kukomera, yava mu nyumba nga usiboyi n'agenda mu kukomera, agenda ofuka mu kukomera ng'afuga buli yasoma n'ataasoma bonna ensi yonna ng'agitwaliramu. Gwaita Yusufu, Mukama gwakutte ku mukono. Oyo toyita omunyumiza bino byasimanya biki? Nonono, ava mu kukomera nga Mukama amukwata ku mukono mpaka waggulu. Ndebe ne madala gonna Mukama yagamuyisaako dda. Bwe yali wakubanga alinnya madala yagalinnyira mu kukomera neno gye bamutulugunyiza. Naye yava bufi mu kukomera mpaka okutoopu. So mukwano gwange kino kiba kitooto kya ku sipiidi. Ogambye n'ekirala, ndoota nnyo nga ndi ewaka nsabira abantu ab'enjawulo nga basumululwa, nga balima, nga batambula n'ekirala. Okuloota ng'osabira abantu nga basumululwa, wandiba ng'oliko ekisa eky'enjawulo, ekirabo eky'enjawulo.
no ekyoto kino sometimes kitambulirako okwegayirira naye nga wandiba ngaoliko ekisa ekyenjawulo okusiza ku kyekyoto ekyasoose wandiba ngaoliko ekisa ekyenjawulo mukama katonda kyagala okubanga akuteekako okubanga otambula amaanyi ga katonda okay naye ekituufu kiri nti era weetaaga okubanga mukama katonda akulungamya weetaaga okubanga olungamizibwa nnyo katonda kubanga weetaaga okubanga bw'obanga mutuufu onaatambula amaanyi ga katonda weetaaga okubanga otambula n'abaamaanyi empungu tetambula na nkoko mukama yeebazibe enkoko nakyo kinyonyi naye ekyo kibeera wano ku nsi empungu yeebeera mu bire sebeera na mpungu zinne waazo so okubeera n'ekirabo naye by association kisobola okutuulirwa not because oba oyonoona naye ngaekisa woli tekiriiwo so ekirabo kisumbibwa ekirabo anyway ogambye otya n'ekirala ndoota nnyo mukama waffe yesu kati emirundi etaano naye nga ogwasembayo yali ampa ebisumuluzo kitegeeza ki nze scovia ndi saudi arabia okay scovia saudi arabia ebirooto byonna bya buwanguzi si bya bikolimo ebirooto byonna bya buwanguzi ekyokwa ekisumuluzo kitegeeza buyinza mukwano gwange baibuli nga begamba mu luka 10:19 adamanyi n'obuyinza okulinnya ku misotani njabeza obusagwa na buli maanyi ga mubi tewali kiribakola obubi n'akatono nothing by all means will hurt you okubanga oweweddeyo ekisumuluzo omukwano gwange kuba kuweebwa buyinza kuweebwa buyinza byebisumuluzo baibuli yogera nebitabu kya isaya nti n'ekisumuluzo ky'ennyumba ya dawudi nkiteeka ku bigabega bye buli kyanaggulira tewali bakigalira buli kyanaggalira tewali bakiggulira so ayina ekisumuzo yaba n'obuyinza bwe nzigalawo nze mba n'ekisumuzo nze mba n'obuyinza ndifuna time ne mbasomesa ku bisumuluzo bannange ne mubitegeera nga mutabitegeeranga nako ebisumuluzo by'obwakabaka bwa katonda waliwo ebisumuluzo gula ezigi ez'enjawulo nja kubayigiriza nika mbayitemu briefrendos nja kubayigiriza kayitemufaayo sometime kuba kadde ka birooto kale sikovye mukwano gwange yongera okunoonya katonda n'ekirala ekisinga ddala obukulu ekisa ekikuliko gamba mukama katonda abakulungamya kulaga n'ekkanisa mwonaabanga obanga osumbibwa mukwano gwange kubanga ekkanisa ezimu so kubanga nnungi otambula mu butuukirivu n'obutukuvu naye ngaekisa ekyo kyo ekirimu ekyo ekirabo kyo nga tekisobola kubeerawo nga tekiriiwo nga nawe kennyini tokirabangakoawo so kyekyo mukwano gwange gamba mukama katonda akulungamye tambula nnyo okulungamizibwa ka katonda bagamba right left sit down stand up kubanga agenda okubanga akola bino bina agenda okukuwa amaanyi n'obuyinza n'obukintu kyonna brother steven mumisani ono beti namulondo haleluya katonda wange beti namulondo haleluya okay brother steven praise god naluse nga ntambula mu kkubo naye nga ntambula mpola naye nabadde ntambula neesanga abantu bemmanyi mu kkubo ne mbayitako naye mu maaso nabadde nengera booyi wange ng'ali mu mmotoka olwamutuuseeko nensanyuka nnyo ne ntuula mu mmotoka naye emmotoka yabadde tagirookinze enzigi ffe nga tuli mu mboozi omubbi n'ajja nabba essimu ze ne mmulaba naye omubbi yatulookingidde mu mmotoka braha steven nyamba kubanga ndi mukusaba mukama waffe mulungi ebazibe nnyo omubbi yaze nabba emmotoka sorry nabba essimu ya boyi waffe staff agambye ali muki mukusimba nabako mukusimba zwadaga mukusaba okay mukusiiba ndowooza byabe essimu ya boyi waffe enzigi zaade sindookinge muli mu mboozi muli mukusiga peanut butter kama ebazibe nnyo akyendowooza nti kati kyeka waliwo enzigi enzigule mu bulamu bwamme omulabe ezakozesa okulaba nga agala okudestroying relationship yammwe so sirowooza nti wandyagadde okirabo ekyo so
ekyokola kyangu nnyo bwolaba nga waliwo enzigi enzigule ziggalibwe kama fulungi ebazibe ziggalibwe sometimes enzigi enzigule zinosa obeera enzigi ez'okwaka manyi mu relationship mbeeramu emboozi nnyingi naddala mu aba boyfriend girlfriend mu mbeeramu emboozi nnyingi muggula enzigi buli kaseera nemutulamu motoka nga enzigi enzigule masimu bajja gabba bonna bagatwale mukama yeebazibe kyo ekyokugoba omubbi mwegobe so mukwano gwange bwawa enzigi oyita kugala mu bulamu bwe ziggale olyoka osumule bulungi nnyo essaala buli kiba tekyagala okudistrainga relationship yammwe oba obuuza mukama naggambo ne boyiwo obenga okiribyukinga eyamanyi n'obuyinza obirina ate ekirungi omukama yakubikulidde dda muve mu pinati batta sometimes okubanga mugudde enzigi nga mutudde mu kisindokinga kisobola okulimpresentinga okubanga bulamu bwokusaba nga si bulungi nnyo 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 nga muli banafu okay enzigi ziba nzigule nga si nywevu kitegeeza nti nga gwe bitegeera nabagamba bannachoseni omukazi olina okusaba nnyo emirundi mingi okusinga omwami wo abaami babeera bizi ennyo naye omukazi olina okusaba nnyo nnyo obeera bizi saba nnyo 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 omukwano gwange kubanga ate ebigoba n'abakyala bingi okusinga abaami mujjukira bingi ekyatuuka ku Eva Eva baamugoba mpaka kumukwata amala n'akwasa Adamu so muggale ng'enzigi zonna buli wantu wonna muggaleewo munywezeewo nabbanja Betty praise God nze naloota nga ninnye ennyonyi ya Emirates nga nva Dubai nga nzija Uganda ennyonyi neetambula bulungi nnyo nga temuli wadde katiisa naye bwe twatuuka okulandinga okulaba nga tuli Dubai bwe nabuuza kabini kulu naŋŋamba nti temuli mafuta ensonga lwaki tuzzeeyo naye I'm already in Uganda mukabafa bulungi ebazibu nnyo oliredde mu Uganda ate olaba olandinga Dubai wabadde odda Uganda ate olandinga Dubai amafuta gaweddemu mukabafa bulungi ebazibu nnyo ennyonyi ebiseera ebisinga ekiikirira magenda nnyonyi eyo gyolaba ekiikirira magenda amafuta gatera kukinkirira amafuta go anointing mukabafa bulungi ebazibu ennyonyi lwaki yazeeyo olw'ensonga amafuta temuli so kyendooza nti weetaga okuba ng'onoonya Katonda wandibanga waliwo emye gyagala okuba nga gikuze mabega aba mumanyi okulota ngozi mukyalo gwe kuko okudde mabega ate kati wave Dubai ate oli Uganda ate ennyonyi esimbula edda Uganda ate ekulaga ezzeeyo Dubai ennyonyi yentambula etasimbula nga teyina mafuta kuba gwoteri petrol station amafuta genywa galina ogitusa yonna gyeraga neesigaza namu mukama favors benye so tosuubira ebigambo ate ennyonyi eweddemu amafuta tuddeyo tebiriiyo fanga etegekeddwa bulungi kati mukwano gwange kyoto kino kyendowooza nti mukama Katonda akulaga tiwandibanga waliwo setbacks ezagala okujja mu bulamu obwo nawulimijja setback ezagala okujja mu bulamu obwo olw'ensonga kubanga oyinza oba onafuwanafuwamu okunoonya mukama kubanga amafuta gakendedde weetaga okubanga otoopinga kama yeebazibe mafuta g'onguma na bakatonda gakuuma buli kintu kyo kyonna gegakukuuma ku buli kintu kyo kyonna praise God naloose nga batuwa ebidomola nze ne muganda wange nga tugenda kukima amazzi muganda wange bamuwadde obudomola buna bwa lita 5 nze ne bampa ebidomola buna lita 10 ne baagala okunyongera ekidomola ekinene ne nkigaana ne ŋŋamba ndi nze nga mumpa bingi nedda kati ne tugenda nabyo ku luzzi naye bwe twatuuse ku luzzi ne tusanga muganda waffe muganda wange omulala n'atubuuza n'atugamba tubireke tetubikima naffe ne tubivaako n'ababuzaabuza mukama Katonda taata ebidomola ebingi obiganye bulita 14 naw nampa feeno nakola vidiyo ekwatagana ku nambaazi
mbane bwenkola video temugisubwa temugisubwa mbere nga mugiraba oli bintu ebyenjawulo mwina okubanga tukola ki tongera okuba nga tweyigiriza mpolampola namba nya tebagambye represent nga seasons represent nga balance kabafa mulungi ebazibe so balance representing a seasons kati mukwano wafe mwa David Mulabina ne muka David Mulabina genda kukima mafuta cruise mazi mukwano wekiro kyokyo to kiba kyakunonya mafuta ga season mafuta ga season kakati bakuuza buziza ne bakujja ku mulamu akati sima iki ekikulemesa okubanga ononya mafuta kyandibaga mukwano wange oli mu season izo naye nga amafuta temuli nga weetagira ddala okujjuza buli wantu wonna wonna wakalu temulabina biramba byonna bikalu badde bakwongera n'ekinene ukamafa olungi ewaziwe oigaana ukama katonda kati muganda wo natukeine akubuzaabuza nawe ne mubivirako ddala sizoni tebalese nno kati muwe labika yakubayitako buyisi so mukwano wange yimirira ononye amafuta olwa n'olutala amafuta gagenda okuba gakwongerayo mafuta gagenda okuyisa mu season praise God nalose brother who dates me tutudde mu meeting basatu ne minister wa state of finance nga atugamba muwandiike ebye mwetaaga to start a clinic in my real dream my real dream is to start, to go back to Uganda and to build a clinic NB. In dream, that minister Amos Rugolobi was brought by that brother who dates me. Thanks, I'm Harriet. Kama fulu njeba zwenyo. Harriet. Ano, unawagamba antivisele visinga mkama kwe sanyo wa kulembeze. Kulembeze abunda President Museveni ya singo kwera kumoni. Ni mama kataha musanvu kama ibazwe yasingo kubera common bakulembeze mukaba singo kwesa kwanga inacho yogera kona fe bagambo rusi mukama kwesa basumba bo rusi akwesa mwimba akanisa rusi akwesa bazadde bo rusi baganda bo so pato ino kwa chinge chiroto not every time chiba buli chimchi yogede chiba chiroto chirunji not every time akati mukwaru wange kino kyendoza nti mukama katonda ayagala otandika okuba ng'osabira buli kyeweetaaga obeera kudde okutandika kiliniki ayagala otule wansi otandika okusabira buli kimu osabe katonda abireete bayibuli egamba wandika okwolesebwako ku ki ku bipande ebyole muntu aloka kutundeka alyoka kule ki adduke muntu akutunda kafu kutuka emisinde mukama ebibazi benyo anyway tula wansi owandike buli kimu kyeweetaaga otandika obiteekeko amaaso ga Katonda obisabire kyendooza ne bwoyo n'ayinza okubeera omukisa eri obulamu bwaffe simanyi bwabuuza mukama oba okyali mu prosesi yongera ddala okubuuza yandibanga agenda okuba wa mukisa eri obulamu bwaffe simanyi mukama nkozesa bukozesa mu kyoto kino naye yongera okubuuza mukama kubanga kikulu nnyo okubuuza ate n'osaba n'akabonero waliwo ayinza okubuuza bani ebyokusaba obubonero byavaawa ebyokusaba obubonero byava mu Bayibuli tubirabawo waliwo omuti omusajja yali muweereza wa Ibulayimu manjajja waffe taata wabakkiriza alina omwana we gwetusinga okutegeera obulungi omwana w'ebyamagero gwe yazaalira ku myaka 10 nga mukazi wa myaka 9 gwe bayita Isaac bwe yatuuka mu myaka egy'okuwasa yawasiza ku myaka 4 mukazi we Rebeka omuddu gwe baatuma okuleeta mukazi we njja kukkiriza amanyumiza sitoola eno jajjaffe Ibulayimu yalayiza omuddu we kuba jajjaffe yali akaddiye nga mugamba tofunanga omukazi mu baana banaggwanga jjukira yali atambula dde nadde eri mukama nga tannamuwa ttaka ng'ettaka yamusuubiza jaddiwa abaana be badisendantsi be balibanga bali babadde omuisirayiri Moses we yabajjayo n'ettaka neribaweebwa eri Kanani sitoola mugimanyi yali emuwa ekisuubizo naye mugamba tagenda limu wakati musajja watu kati ng'atambulanga butambuzi walambula ettaka mukama lyajja omuwa owaabaana b'abaana be awaisa emyaka 4 kakati nalayiza omuddu we namugamba genda mu famire yeewaffe eri mukama gye yanzijja gy'obonoonyeza mutabani wange Isaac omukyala mukama yeebazibe kakati omuddu bwe yatuuka
omuddu asooka mugamba teeka omukono gwo mu kisambi kyange wano olayire. Omuddu n'alayira, n'akwata guludi n'akwata embalaasi n'agenda. Bwe yatuuka ku luzzi, bwe yatuuka gye yatuuka n'agamba Mukama Katonda, ngusaba omuddu wo ansindise, nsaba Mukama wange olugendo lwange lubeere successful. Mukama yebazibe. N'agamba Mukama, leka omuwala agenda okujja ku luzzi kuno gwe nnaasaba amazzi, akabonero akanalaga nti gwe nnaasaba amazzi, n'agamba nti kati leka nkuwe amazzi n'enki yajjukira yajja engamiya 10 zeyajja nazo mu lugendo, nazo aziwa amazzi. Yali tannaba kumalayo ssaala, Bayibuli egamba yali tannaba kumalayo ssaala ng'omuwala yatuuse dda Lebbeeka. Lebbeeka bwe bamusaba amazzi n'amuwa. Lebbeeka n'agamba nogamba kampe n'ensolo zo. Omusajja n'ategeera nti akabonero ke yasabye Mukama kakoze ki? Kalabise. Sitoori sijja gimalayo mpanvu. Kati omusajja tuyasanyuka nnyo n'agamba yeebazibwe Mukama. Afudde olugendo lwange successful. N'akwata Lebbeeka n'amuwa ogulodi ey'omu nnyindo. Abateeka kapiri mu nnyindo ndowooza basoma awo. N'amuwa ak'omu nnyindo, n'amuwa ak'oku mukono, wekali bulungi mu Bayibuli bana esirimba. N'amuwa n'ak'oku bigere. Lebbeeka n'adduka n'agenda ewa kojja ewaaliwo muganda we Labbaani. Bwe yamugamba Labbaani yajja adduka emisinde. Ne bamutwala bw'atwala Lebbeeka okubeera mukazi wa Isaac. Ne yamala kusaba akabonero ku luzzi. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So yasooka lwaki tusaba akabonero? Tuleme okutomera. Nasomye Bayibuli ya sitoori eyo naye nyuma nnyo nze buli lwe nkisoma ennyumira nnyo sitoori eyo. Yamuwa obulabula bannange abalenzi, ndoza mulaba engeri mugende musome mulaba engeri y'okubanga mwapulookinga mu baana bawala, tova eri nti Mukama akundaze. Beerayo ne bugolodigolodi bw'ojja nabwawo, omuseeka ak'oku mukono, ak'oku bigere, ak'oku nnyindo. Mukama Katonda, Mukama yeebazibwe nnyo. Kale badde mu kiliniki ya Amos Lugoloobi. Okay. Nzamazeyo kale katuyongereyo. Matovu Dickson. Praise the Lord, sir. I dreamt that I have been cleaning and then the sink was broken. But after some days I broken the washing machine. Okay, so I have dream bad things and they happen. What does it mean? I am in Saudi. Kitegeeza olidde ekyo ky'olaba. Sitafa agambye byaloota byalaba, bwaloota sesingi amenye esingi eddamu okkutuka. So bw'oba ng'oloota bintu bibi ate n'omala n'obiraba, mukwano gwange, oba olina okuba ng'osaba. Buli ky'oloota nga kibi olina okuba ng'olaba ng'osaba Katonda kireme kubeerawo. Okay? Waliwo ebintu ebimu nga byakubeerawo. Naye ng'olina okusaba Katonda ekisa akuyiseewo. Mukama yeebazibwe nnyo. Waliwo ebintu ebimu nga byakubeerawo. Naye Mukama bakulaga ekintu kisabye Mukama Katonda, kino tekibaawo. Tosobola kubeera wantu ng'okola nga buli kaseera gwe buli ky'okwatako kyekifa bannange. Abantu bagamba ono aliko ki? Waliwo abantu mu bulamu bwe batyo. Nga ye buli kyatuukako ekyonooneka bwonoonesi, buli kyakwatako. So olina okuwakinga mukwano gwange sisitaff, olina okuwakinga buli kintu kyonna ky'okola. Weegendereze, bw'olaba nga buli ky'okwatako kifuufu, manya oliko omwoyo gw'omubi. Oliko omwoyo gw'omubi okutta buli kintu kyonna. Otambulirako oluusi ekisiraani. So olina okuba ng'osaba mukwano gwange. Towulira bubi. Towulira bubi mukwano gwange. Ffenna tubeera basibe eno mu Katonda, tujja Katonda n'atusumulula. Tetujja nga tuli bulungi. Yesu yagamba abalwadde yeetaaga omuki? Omusawo. Ye Yesu abeera mu balwadde. Abali obulungi Yesu tabalinaako buzibu, era baali bawulira nga bali bulungi ku mulembe gwa Yesu wadde tebaali nga bulungi. Bakwanga baali balowooza balungi, abo Yesu yabalekanga. Ye n'abeera nga mu balwadde, abawooza, abakumpanya, abaki babeeramu, ababuulira enjiri, kubanga omulwadde yeetaaga omusawo. Mukama yeebazibwe. So
Era kubanga osaba Mukama Katonda ekikwambululako ekyo ekiyita buli kintu kyonna, kuba kintu kino kisobola okukuzaako ew'obeera. So weegendeze mu bulamu bwo, ng'olaba ebintu bijja bifa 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 bifa, manya waliwo ekitali kirungi, waliwo omwoyo kuba gwagala kubanga watokira mu bulamu ontandika okukyamanya. Waliwo emyoyo egisindikiddwa okulaba nga gikugobesa oluusi ku mulimu, bakwetamu kikweteko rejection, kikweteko obusiraani. Galiwo ogenda kukimu kisiraana busiraanyi. Omuntu najja mu bizinesi ng'ebadde ekola n'esiraana, nga n'ekyokulya tewakyali, bizinesi ebadde ekola obulungi. Ne Yusufu n'agiyingiramu, buli kimu ne kitambula bulungi, neeraba omukisa, embuzi nga zizaala nnyannya. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe. Kubanga omukisa ayingidde, ebikolimo byonna byafuluma. So saba Katonda n'akyusa buli kintu kyonna, eyakyusa erinnya lya Jabez, asobolera ddala. She boss Teddy Case. Okay, I also dreamed my sister nga atema ebikata ya lumonde naye ente zijja ne zirya amalagala gaatemye ne gali gatannatema. Ne mugamba nzigobe n'agamba zireke. Nagamba zireke zigalye. Zabadde ku basista baffe abataata omuto nga bazirunda. Bwe yabalabye nga bajja waali, she stopped and went back home. Then me, when I was going home, nensanga omusiri gwa lumonde nga gwa maama wange nga gubaze nnyo, nga buli kikata kisizza. Mukama yeebazibwe. Naw ente zino zikiikirira emyoyo emibi, mukwano gwange. Abazirunda zikiikirira gyegiva. Okay, zirya amalagala gemutegese okuba nga musimba. Ekintu kyonna ekiri ekintu kyogenda okusiba, mukwano gwange, kiba kitta mukisa at the very early stage. Sigamba nti omala kukulaakulana n'otuuka wala ebintu ne bikubwa nedda, ne wansi wennyini ku musingi emikisa we gifiira. Buli opportunity ejja efiira awo wennyini, tebaganya yadde ne opportunity ogitekinga. Okupeperinga amalagala okusimba bagalidde, kitegeeza okuba kintu kyonna kufiira ddala ku early stage. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe. Nnyusa omukwano gwange, manya nti sista wo ayinza oba aliko omwoyo gw'okufiirizibwa, naye ng'obuzibu buva ku zino ente, emyoyo egiva eyo kyolaba egiva. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe. And sometimes okuba emirire ekika nga gye gijja, probably maybe okuyita mu busamize bwe bityo n'endagaano eziba zaakolebwa. Mukama waffe mulungi, yeebazibwe nnyo. So regarding kya lumonde gwayiseko wamumiwo ng'ayo abaze yasizaako, kiraga nti mwami woye wa mukisa, mwami woye waki wa mukisa, naye obuzibu buva saidi eri. So saba Katonda nsazeemu ebyo byonna byonna bino, emyoyo egimu byonna ogikube, endagaano zino zisazeemu, sazirondoola, zaalo n'omusaayi zino zisazeemu, obreaking generational curses. Osimbe omukisa, osimbe omukisa. Naluuse nga ndi mu nnyumba gye baazimbira olunaku olumu neegwa. Neesangamu omusota gwa green nga teguzannya, nga tuzannya, sorry, omusota gwa green nga tuzannya ne gubuuka mu bbanga, neguzza ne ku bisenge. Okay, nekujja ne ku bisenge. Ennyumba nga teyina kuwo lifuluma, nabeeramu n'omusota ne tuzannya. Beeramu n'omusota nga muzannya, mwali muzannya na musota, mwali muzannya na baani. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Temuli kuwo lifuluma, kati mu kifo eky'okwenoonya mwekube nga n'omusota, kati muli mu kuzannya, kuba mwenna muyina komuni gundi emu, komuni pulobulemu, tewali afuluma. Mukama yeebazibwe. Kakati kyendowooza nti kino ekyo tokiyinza okulipresentinga ekintu kyogenda okuba ng'oyingiramu.
obulire kyoyinza okuba nga oli mu kalentire naye nga ekintu ekyo mukwano gwange ekitanga ekyokusaka naye nga kigenda kukumalawo. Kota mukwano gwange ozanya n'omusota mukwano gwange. Munya mukwano gwange ebiseera ebisinga kuba kuzanya na kibi oba ekintu kyonna ekiba kigenda okuzikiriza nga Mukama Katonda akulabula. Kulaba tekuli kkubo lifuluma. Mukama yeebazibwe. Waliwo ebintu by'oyingiramu ng'oyingiramu ng'asaaga naye nga tukubivaamu nga tolina ngeri gy'osobola kukivaamu. Oli mu kuzanya n'omusota. Osinza okuba ng'ozanya n'ekibi ng'okitanga ekyokusaaga ne mukwano gwange. Olunaku otandise okukikola kiyinza okukulya nekikulya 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 n'onoonya engeri gy'okivaamu nga togiraba naye nga watandika ng'asaaga. So mukwano gwange eno warning sooka weekebere ng'omuntu bw'obadde olina omuntu gw'obadde obuuza Katonda n'ogamba Mukama Katonda mpulira ku kino manya mukwano gwange ekikyo Mukama Katonda agamba dduka misinde tosobola kuzanya n'omusota n'omumalako ate olaba tewalina ngeri yakufulumamu ja kwefuuya gujja kukubojja kasi wadde ozanya n'abalala tewadde ozanya n'omusota nini wadde ozanya n'abalala nga mwiguli omu naye nga tewali kkubo lifulumamu manya mukwano gwange erabyo ebimu. So wekebere soka yokuba mutu kimuntu kuba kubikulangira okulaga wa oli mukubanga ozanya n'omusota gwandibadde owa wifaya mukayumba n'akasoya ne kabikoka n'ofuna kuba oyita n'ofubutuka emisinde kama yebazibe soka wekebere mukwano gwe gulaba omukwano ogutali gwa bakatonda oguli mu bulamu bwogusoka ogwesalyeko ddala. The light world. Praise God, Brother Stephen. The Nalo saying, I am telling someone that I want to abort, but there was a woman that I never have to see me. Okay, but another woman that I was telling told me that you wait until 1 month, that you just 3 weeks pregnant. Help me, Bambi. I'm in Saudi Arabia. You've never replied me. Okay. Yalo saying ayagala kujja mu lubuto. Agamba waliwo omukazi. I never had to see me. Zadde tuyagala akulabe. Oba omukazi ajja nakugamba nti lindako lumala okuweza omwezi ekyalirwa wiiki 3 kuba amagezi amalala amafu. Now kino ekyoto kino kiyinza okwapulayinga in real sense nasigamba sister fali Saudi of course tali lubuto naye nga obutasobola okubeera ng'ali lubuto n'otanga bakuwa amagezi gano nga mutuufu mubuliwo era oluusi kiyinza okuba nga kyekiriwo kama ebibazo nga kyekiriwo ng'oluusi byolowooza obanga n'omulala ng'emagezi gakuwa ate oli mulokole kugamba ogenda kutta omuntu olw'ensonga tobitegeera bibinaaba maaso eyo kama ebibazo ennyo. So ekyo kiri nti sista waffe ekyokuvaamu olubuto ebiseera ebisinga kiri bisinga disappointment number one enda bakolera vidiyo bannange munaku ntono nnyo egenda fulumu ekwatagana ku lubuto ngeri gyonna gy'olootamu then ejaba edowooza eddako abaana okuloota abaana vidiyo y'abaana vidiyo bbiri zengenda okuzzaako zigenda bazijja maaso awo mpolampola kakati ebiseera bisika kyoto kyogambaga bisobeera direct ate number 2 kisobola okubeera nga waliwo amagezi amafu g'oli kubanga ofuna nga agenda kutaminatinga ekintu Katonda kyabadde agenda okukola mu ggwe mukabaafu omulungi ebazibe si buli luto olwoluta nti lubeera lw'omwana direct ng'obulabe sitaani wawo kya programming okubanga atta okugaazikiriza okuyita mu bantu osaba kuwa amagezi oluyisa okuyita mu ndowooza yo mukabaafu omulungi ebazibe nnyo kubanga bano gw'obadde oyagala okwabootinga n'akuwa amagezi naye yakwadde mafu. So kubanga tolina lubuto lwakugyamu ng'obadde olina kyoyagala okubanga okukola be considerate saba okulungamiza okuba omutukuvu. Okay, naw obanga oluusi ekyoto ekifaananako bwe kiti naye nga oluusi walugyemu ku lubuto osobola okubanga Mukama Katonda kyakujjukiza. Okay, osobola okwenenya nga tolabye Dawidi ebyali
so nkyogere eri buli muntu yenna obanga lujjemu ku lubuto kwani gwange nabagambye esaala ey'okugyamu olubuto si yakwenenya yakukabirira mukama eyo eba yakukabirira bukabirize mukama nga nabagambye nti omusaayi gw'abaana abo gubeera gwogera maaso ga katonda bwe gwayiika wonna wansi gubeera gwogera omusaayi mulamu omusaayi gubeera gwogera maaso omusaayi gwabbiri gwakabirira mukama gubeera guluma mpaka olwaleero naku olwomusango lutuuka ddi mukama Kaini yanzita kama ibazibe so obanga lujjemu ku lubuto nakyo beera ng'okyenenya maaso ga katonda kabirire mukama Irene Favor webale okutuweereza Brother Steven bwe mba nnina ebirooto bye naloota nga sinnabitegeera kye bitegeeza ate kati ne mbijjukira nsobola okubisabira bwe guba omukisa ne gukomawo oba biba byayita dda thank you kakati sitafaagala ebirooto bye ebyedda nkijjukiramu ebirooto bye inagamba kale mukama singa namanya obutamanya ino mubulokole obutamanya bubi nnyo okutwala n'omukuzikirira otamanya kati abuze ebirooto bye asobola okuddamu n'abisabira bye yalootanga edda kakati ekituufu kiri nti ebirooto ebimu bibeera byakaseera okay ebirooto jjukira ebirooto bubaka se message ebimu bibeera bya maaso nnyo ebimu bibeera current ebimu nga bya direction ne kati ofokasize ku by'omukisa kati ebirooto eby'omukisa waliwo omukisa mukama gwakwyita gwa season kati oguba gwayita guba gwagenda gwalina omukisa oluusi okuba nga abantu bakukwatako osomi kati ebyo byayita n'omukisa oluusi gwali olina okuba nga ba divine helpers bakuyambako kama connecting ekirala connectingako nga gwe galina oba amagenda go ebyo byayita gwegwayitawo emikisa ekituufu giyitawo negigenda so kisinziira kirooto ki mukwano gwange kisinziira kyali kya kisuubizo kyawa okay sizoni ziyitawo nga mumanyi sizoni ziyitawo olamulimu sizoni nyingi olaba ebintu obanga mutuufu sizoni yakuleka kati mumukama bagamba mugende mwobuulira enjiri buli kasoola olowooza olina obundu nange n'okujjukira ng'okaddiye nga tolina mulimu gw'okoze nga lwogolokoka okugenda okubuulira enjiri ng'omaze emyaka asatu mu bulokole mukama ebazibe sizoni eba ekyaliko kweri sizoni eba yakuleka dda bandibadde essaawa zino ngu omweje emyaka obuulirira bavubuka empawalinga bavubuka naye kati saawa zino gwe muvubuka gwe tulina okwempawalinga mukama ebazibe tewali siriyasi ebiro byakola ki byayita mukama ebazibe nnyo bayibuli egamba munoonye mukama nga bakyayinzika okulabika nawe kiyinzika olukuza mamanyi mukwano gwange ebyayita biba byayita apostle Paul yagamba yagamba nze ekyenkola kiri kimu gwe kwerabira ebikadde byonna ne nkulukkiriza ebiriwa ebiri mu maaso kati waliwo ebintu biraba nga bibyayita byakola ki byayita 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 kubanga waliwo baka mukama yagamba nga bamaaso ngula bukyasobola obufuna oba okyasa omukisa ogwo ogukomako ogwo ogugendere mukama nakulaga bulazi nti ogwo ojja gukwata ogendere obeere ng'ogusabira ng'ogusabira mukama yebazibe nnyo waliwo ebisuubizo mukama byatuwa kuva nga twakalokoka oluusi nga tewabisabira ningula mu butuufu byali birina okubeerawo ngaoluusi byabuweereza ng'omukisa ogwo nagwo oba olina okugusabira mukwano gwange so kisinziira ki naye nga mukama katonda afe asobola okulesitowalinga katonda afe asobola okulesitowalinga byonna olwebyo byadiva walinga naye mukama katonda system gyakwesa waliwo ebyagenda nga tebikyasobola kudda mu sizoni eyo ninga mukama asobola okukola ekigambo ekijja nga bagamba laba ndikola ekigambo ekijja tolikola ki tolikimanya kama katonda asobola okukola ekijja ekitali kiri not the former but the later mukama yebazibe kansuubire nti kamesagi kano kakuyambye ennyo waliwo ebisobola okudda waliwo ebitasobola kemirembe keri Yes, it was your Pastor Steven. Thank you so much. Pastor, you replied me. God bless you so much. The best work you're doing for us. Okay. Amina. So, manalo se nga andaba. Ba angoba.
nagenze okulaba nga mbuuka mu bbanga ng'ennyonyi bird, ng'ekinyonyi bird. Era ntera okuloota nga ndaba waliwo agoba naye nga nziruka naye nga siva mu kifo, oluusi nga ngezaako okwogera naye nga eddoboozi terivaayo. Omusumba kitegeeza ki? Kubanga biroota nnyo. Mukama yebaze nnyo sitaafe k'emirembe keri. Akuloota nga waliwo akugoba mu kirooto. Mukwano gwe, gino gibeera mizimu, gino gibeera mizimu. Tegibeera mizimu gye giba gikugoba mukwano gwange. Naye ekyokuloota ng'obuuka mu bbanga, sometimes kitambulako omwoyo gw'okufa, but not every time. Okay? Sometimes manyi Bible egamba abalindira Mukama baddizibwa amaanyi gaabwe, baddizibwa amaanyi bujja. Isaiah sura nnyo 3:1. That those who wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount on wings like eagles. They shall run and will not get weary. They will walk and they will not faint. Tabalindirira Mukama baddizibwa amaanyi gaabwe bujja. Batumya ne biwawaatira mu bbanga ng'empungu. Balidduka tebalikoowa, balitambula so tebalizirika. Mukama yebazibwe nnyo. So sibuli kyo ky'okubuuka mu bbanga nti mukwano gwange oba ogenda kufa. No. So ate ekyokuloota nga olaba odduka tova mu kifo naye nga bakukola ki? Abakutwala bakuyiga naye nga tova mu kifo. Mukwano gwange bwetyo museemu bwetyo oba ofaanana. Bwetyo oba ofaanana ogezaako okuyita oyaayaana. Kati ekituufu kiri nti buli lw'ogezaako okulaba ng'oyita mu kirooto, kyolina okutegeera, buli lw'oba ng'ogezaako okuyita mu kirooto abamu oyita erinnya lya Yesu naye nga teryatuuka, kyova oleekaana ennyo, Yesu! Buli muntu yenna n'azuukuka n'akubuuza nti kati Yesu akoze ki? Kuba ne babadde bantwala. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Kati ebiseera ebisinga buli lw'oyita ng'erinnya teryatuuka mu kirooto, manya mukwano gwange omwoyo ogumanyi kamabuulire. Bw'oba weebase ebintu byonna by'olabye bibeera mu nsi ya mwoyo, kati omwoyo gwe guba gubiraba. Jjukira olina omwoyo munda mu gwe, oba weebase naye gwe omwoyo tegwebaka. Omwoyo gwo guli mu nsi ya mwoyo, eri teri kufa teri ki, gwo guba gulaba buli kaseera 24/7. Gw'oba weebase gwo gusigala gulaba, kati gwo omwoyo gwo tegwebaka. Kati bino ebirooto byonna ebisinga bijja mu nsi ya mwoyo, nsi ya mwoyo. Kama yebazibwe nnyo. Kati gw'oba weebase naye ng'omwoyo gukominiketinga, kati bino byonna by'olabye zinaataaka zo gw'omwoyo gwo gubiraba. Kati ne gusitwagulinga naye nga kugezaako okuwa omubiri sigino. Mukama waffe obulungi yeebaze bw'ozuukuke. Naye nga wa omubiri munafu, guli mutulo, guli wala, gwawumudde dda, gwasa gundi zonna swiki zonna bwongo kimu kyonna swiki nzoofu. Weebase. Abise bisinga oluusi kiva na ku bunafu mu nsi ey'omwoyo, nga toli mu w'amaanyi mu nsi ey'omwoyo. Kubanga w'amaanyi mu nsi ey'omwoyo erinnya lya Yesu aliyita lyatuuka. Mu kirooto ayita ne Yesu n'omwoyo ne gukka n'awangulira namu. So mukwano gwange ekyokuloota ng'oyita naye nga mutuufu tolaba buyambi, weetaaga okuimpuruvinga engeri gy'osaba mu ngeri gy'onoonyamu Katonda. Noonya, yongera okunoonya Mukama, yongera okwambala amaanyi n'obuyinza, yongera okubeera nga osaba ebbanga eriwerako ddala. Omuntu omunafu musaala asaba eddakiika 5, eddakiika 10, 15 ng'asituka Mukama awulidde ng'agenda. Naye mukwano, okusaba si kutegeeza butegeeza Mukama nsonga zo. Okusaba tunywa amaanyi. Yesu yeebazibwe nnyo. Mu kusaba tunyweramu amaanyi. Kati si kutegeeza butegeeza Mukama bye twagala, omwoyo gyaffe ginywa amaanyi, omwoyo gyaffe giunitinga, gifellowshipinga ne Mukama. Okay, so weetaaga okwongeramu amaanyi mu nsi ey'omwoyo, otherwise these are attacks. Zino attacks okuva ew'omubi naye weetaaga kuba ng'owangula. N'ebirooto olina okuwanguliramu. So tebirabika kintu kyonna bwe kimu kijjakuba bulungi. Sigala ngulwa n'otalo. Oli muwanguzi n'okukirawo. She was steady. Agamba, I also dreamt when my sister took me at a certain concert. It was David Lutalo singing. And besides him, it was something black like a robot, and said in my heart, you are born again. I said in my heart, you were born again, brought me here in earthly things.
Few minutes later, I saw some kids from our church on the same stage singing gospel song. And it was nice. So I wanted to give them money. But I remembered I had 2K only. And my sister told me, "Teddy, go and give them money. Why nowadays you don't want to offer money?" When I went to give them, I had a lot of money, 2K and 1K, but some were eaten. Nga endala zayulise and first put the new one in the basket, and I removed it and I put the eaten basket. Okay, I'm fasting 30 days. Kama ebazibenyo. Kyoto kya bikozi mukiwulidde bulungi staffi yatutte ekirooto nga ali ku show ya David Lutalo. Sister we yali amututteyo. Naye nga waali waliwo kalobooti kambadde obupale bwa black. Bupale ekambadde akakiise something ekintu kya black si bupale. Kama mutima gwe ati ndatu sente eno nga ndi mulokole bannange. Akiwandiise mu bino tubyensi akikantono nnyo n'agenda olengera nga n'abekkanisa nabo bali abo bakola ki bayimba luyimba lwa gospel kushoya David Lutalo naagala okugenda obbafuuwa abo buya baagadde agenda olaba nga ate alina mu bwankumi bbiri bwokka and sister wena agenda obubwe agenda aba ate n'obumu bulyeko bulumeko kama yebazibe naagenda naasooka naasuulayo akamu kiseru n'akajjamu n'abawa akalumeko kama yebazibe agambye ali mukusiba n'okusiba naku asatu mukwano gwange buli olwote sente ennumeko gubeera mukisa gwokuba nga gufa sente ezoonoonesa ezo ennumeko ziba zifa bufi kuba kufiirwa kwa mukisa gwo kota sente ekoze ki ennuma erumeko abamuloota mmese gyonna gyonna byo gyaki gya bwavu nga bino bagamba lwo oluti 12 mu kirooto mukwano gwange 12 kikira magenda malamba so mukwano gwange wetaka kuba ng'osabira omukisa gwo okuba nga mukama katonda agununulayo kuba nga wakyaliwo ebintu by'ensi byolaba mu bulamu bwo oba sho z'olaba manya you're losing your blessings from there wali okuba nga tokyagenda mu bintu by'ensi naye nga olingizaayo ku Facebook wonna nga olingiza mu nnyimba z'ensi firimu by'ensi biboozibozi by'ensi byonna byonna bipolitinga obulamu bwo bibabitte bizikiriza emikisa gyo mukwano gwange babizikiriza emikisa gyo so wano webalabye abayimbi ba gospel ngaate bamuyimbira mu bintu by'ensi ekyendooza mukama katonda akulabala ebintu ebiyinza okuba nga bifaananga ebirungi naye nga mutuufu si birungi gy'oli so ebintu ebimu by'olaba nga mutuufu tobitegeera buuza mukama gwe mukama bino bisaanidde mukama ajja kuwa notification nga bana bakatonda mubiri bize mu Bayibuli za mubiri bize mu bintu bya Katonda kama bibazibe mubiri bize mu bintu bya Katonda ennaku zino kitaani kyasinze okukola kwe kufuula bbiza abantu bonna tebakyalina na budde bukwata Bayibuli buli kimu kyonna kipatedde awo ate kityozannya mu video game ku ssimu naye nga tosomye Bayibuli so mukwano guno gwakufiirizibwa kuno kyona otalunule buli kintu kyonna na sente ze zaalibwa mulembe mulamba ekuteeka endagaano zonna ez'ensi yonna gye wayenjeera wawonna bino byekutuliyeko ddala oba olina adjustments weetaaga okukola mu bulamu bwa bulijjo ng'omulokole ezikolera eddala obeere consecrated oli yennyini omulokole pure oli gino ono omusaani bright mike agamba praise God Brother Stephen I'm called Michael Bright okay nange muzino ennaku 10 ez'okusiiba n'okusaba I dreamt nga nva mu kyalo eyo ewaffe nga nnina gye ndaga neesanga akalinzi ne ntambula wamu ne tusisinkana akalinzi akalala naye munda mu nze ne ntegeera nti akalinzi kano si muntu naye muzimu kati kye nava nyimirira ne neekaliriza amaaso
nindaba nga kafuuse ekisolo. Kyenva nga boggolera nti fire, fire, fire. Era munnange omuliro ne gugwa ne kabula. Ate ne kafuuka emmese ennene era ne njogera in the name of Jesus, fire, fire, fire. Nakawa fire, nako ne kabula. Kati akavubuka kendali ntambula nako ne katya. Nikagamba nti kangende mbuulire abantu ku nsonga eno. Ku mutima gwange ne ndowooza. Kiri tulinde kasaki maze bulungi. Mukama waffe bulungi ebazibwe. Kasaki maze bulungi. Naye mukwano gwange Mukama yadde akulaga obuwanguzi obwavudde mu kusaba n'okusiba kuno. Waliwo Mukama Katonda kyakuwanguza. Obulenzi bwonna bwadde otambula nabwo bwonna tewabadde kano akaasoose ne kano akookubiri bwonna gyabadde emyoyo mibi. Kano akaasoose akwatibwa kabikkuliddwa nako ne kano kabadde kava ku sayidi y'emu ne kali akalenzi. Lwakuba kali omwoyo we yakabikkuliddwa ddala kyobula mbagambye nti n'omulokolo w'amaanyi badengeza ga sisita fe omulokolo w'amaanyi ne mukirooto ali kukonayizinga. Ne mukirooto ayita erinnya lya Yesu ne lyatuka n'ayita fire, fire n'ajja ne muggulu n'amulabako n'akwokya. Olokola omunafu ayita erinnya lya Yesu nga teryatuka. Agezaako n'ayita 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 naye nga wa kama ebibazi bisa otwambala amaanyi tobula bwono akugambye yabadde mu kusaba n'okusiiba olwakuvaamu kwe kuloota ekirooto eky'obuwanguzi bwe kiti senga ali mu bunafu. Kano akaana teyandika bikkuliddwa bandika nze kugenda nga bakuba mboozi n'akabulira ebyama byonna n'akabulira buli kimu kyonna kama ebibazibwe. Kati kano akaana akakugambye nti kangende mmale obuulira abantu kazizaayo feedback kubuulira bali kwalaatinga kamwetalinga omusajja gumu asindisa ebirungi amulemyewa bamuwedde fire, bamuwedde fire n'akitegeera kati musindika abalala. Mukama ebibazibwe singa kabadde ku sayidi yo tekanditidde tekatidde kaze kuba mawulire nti bannange omuzaasi gwe mwasindise bamubikkuliddwa bamukubye sindike busindise mulala. Mukama ebibazibwe bonna basayidi emunekaatidde nawo kaleka kabadde kakulumba naye faya tekajja musobola kano. So nazamulaba okusiiba bwe kuli okw'amaanyi kati singa tewali kusaala kusaala tosobola kuwangula bintu nga bino tosobola. Ng'oli mu maanyi ga mmere ga mimonde tosobolerako ddala yadde n'okontestinga. Kano akaba kajja kuwafayo okawulire kano. So nkwa tukumire mu kunoonya Mukama, nnoonya amaanyi ga Katonda nga Dawudi bwe yatugamba nti nnoonya amaanyi ga Katonda ge gampanguza Goliyasi. Teyamuwangula na mikono gye na bumanyivu bwe no. Ejinja yali tesobola kuwangula Goliyasi bannange. Naye Katonda aliwamba mpanga naiteka yali fula essasi eriyitamu ne mumutwe. Oye Katonda waffe nkwa numbeere bulungi mweraba. Eno kyozenje nation subscribinge.